tusasule bye batusabye tulabe nga kyali wanga akola ki avayo kubanga twatuula dda abantu bayinza okugamba lwaki bino ebintu byavuddeyo mawulire lwaki temwatuula twatuula dda n'omukyala ne tukkiriziganya ne tugamba nti tugenda kuwa ssente buli kimu n'ekiggwa n'omukyala nakkiriza era obutambi bwe buli so bali gezaako kulinnyirira na kufutyanka Maulana and Drain twatuula n'omukyala nze kennyini natuula n'omukyala ne tukkiriziganya na kiriza buli kimu ne mubuzo yagala ki nayogera njya kwagala bwe HT banga bwe LT buli mwezi njagala sente bwe ziti nimga all right cut stand ke payment so na kubweruti Brain yes cheche gena maso wa kakati isawe nyini wanoendi ndine mchara wafe yatuzalira abana bafe mtwalo msaguno kusokira ddala okwetu ndire gwanga byonne yo adibigena maso maulire twabaddewo ensonga ez'abaana ez'omukyala ebiri nnomo nti mu famiri zonna ez'enjawulo mu bufumbo mu maka ag'enjawulo bibaamu tutudde n'omukyala waffe ne tukkiriziganya ne tutuuka ku nzikiriziganya nti byonna ebyetaagisa obuvunaanyizibwa waffe tugenda kubutuukiriza twetonda okuba nti ensonga ezo zitambudde ne zijja mu mawulire bangi bezikosezza abakyala b'eggwanga abazadde na buli muntu gwekikosezza tutwala omukisa guno okwetonda musonyiwe tutonde ne tula ku mmeeza ne tukkiriziganya nti tewaliiyo ensonga yonna ekwatagana ku famire bulamu bw'abaana na mukyala ono tegenda kuddamu kuvaayo nti tetuukirizibwa madamu kiri kitya bw'ogamba ki tukkiriziganyizza bansuubiza byonna okubifuna babimukozesa lwakuba n'omukazi alabika tali sitede nga bwe mwalaba ku mpapula bamutwalako mu ddwaliro tali sitede mwangu wakukozesa nsobi waliwo n'abantu abali emabega okuba nga bafutyanka n'okwonoona erinnya lya Maulana and Drain katuyite mu mateeka bulungi tugumire buli kimu tukozesa amateeka tulabe nga tumukola ki tumujjayo kubanga muganda wange bamulese teri kumuwuliriza ye kkooti yekusalawo okitegedde kwe kumusalira one bamukutte bubi nnyo kubanga omuntu gwogamba nti famire toyinza kumukuba masasi kuba emotoka ebagikubya amasasi nkwata yabadde mbi emotoka bagikubya amasasi so tosobola kuŋŋamba wano uganda ani gwe mwali mulabye eyalemwa okulabira abaana gwe bakwata batyo osegera nga n'abatujju tebabakwata be batyo so waliwo abantu abali behind naate tubamanyi era waliwo omusajja gwe mmanyi era ndowooza Maulana bw'ova mukomera bwoti oluvayo bwoti abaana bwabo tubakole DNA watekwa kubawo munnamawulire ayinako omwana ku baana bo omukyala kyayagala takimanyi kuba ne bw'ogamba okimuwe tebamukkiriza tebakuwa chance okimuwe okitegedde omukyala ayagala buyambi bw'abaana ayagala ku renti ayagala ki naye era ne bw'ogamba obimu era bateekawo kiremya basobole okuba nga ki ekiruubirirwa kyabwe kyakusooka kutattanya naye agenda kuvaayo kyali wange obusibe buggwa muwulizaako ali bulungi mukomera aŋŋambye ye caki yaba akulira ekkomera kati ye caki naye nga ntwala omukisa guno okutegeeza bonna abali emabega w'okukwatibwa ka Maulana and Drain baboyi wange kyali wange ajja kuvaayo ate tubalabise tujja ate ne munnabyabufuzi ali emabega w'ensonga zino bannange nze nayambalako bwambazi masuuti ne ŋŋendako mu paalamenti saagamba nti nzijja mu constituency eyo boyi saagambako nti nzijja mu constituency nze nayambala masuuti naye kati mulinga abagamba nti nazza omuntu tayambaleko ku suuti ogamba nti nazziza musango okwambala ku suuti ne mpitako mu paalamenti naye ensonga eri nti mwenna abali emabega wa kino tujja tugenda balabisa waali essaawa nja mulabisaamukko kati ate waaba ayagala nesimbewo ne mu constituency boyi wange nsobola okukiika just nti kati kiweemu obudde kati boyi ogenda lava abaana mukyala munnange nze kankubuulire nga maama w'abaana mubuulire si ggwe wekka eyakasooka okusuulibwa abaana otya okisuulira iye mamizata abakazi bangi basuulidde abaana
Fena tuli wana mkunyira kwa mtula baba tusulira dawa. Muto mamwe kawa na munigina. Muto vye naba naba fene. Familia za fene tulabili daba na netuwa kuza. Beo batata wala graduation inga jama zina ya gazina ya kiasingo kukirira. Zato nkulaga angayo ne chikacho. Na imu chala munange kankuburi wabato li reda kulabili daba naba musajja. Oba ngowuri daba kumenya. Hey. Bawe chikacha abo chivakuze batuwale imu chala. Nete badi za chitabu. Batuju kila zeze nsonga boze baade bagamba zato. Ati bakwate omukyalo oyo nze mubuli na makazi. I'm not taking sides. Olibwa baganya mu. Bakyala banenge njagala banene namwe nsonga mu kitunulemu. Ye. Ensonga ngo owulira mukazi gwato sobola kwata bana abo no balabirira makazi. We byatuuka mu Uganda ya lero. Kwata abana bazze wa kitabwe mu kikaba balabirire bajja balabirira. Obe wajjajja. Obe wajjajja wawe bajja balabirira.